Kale nkwaniriza yasinza kubanga ato ndaba oli ku Munansi Voice webala okutulaba obudde bwondabiddemu ekitundu ky'olimu kyonna kwebaza subscribinga likinga sharinga ogenda mu comment section olekeyo obubaka naye nkwebaza olw'okugoberera Munansi Voice ndine mama Buchana omugabe bantu galo akatende namakula cyara namakula ansesa nyonze baba atakolanya alanya nogaba nanga ate chikutandika wabula yenze buza kuba na Uganda pozi njakula musaba na Uganda mwenna abatulabeeyo by the way omukutu gwa gutuuma erinnya eddungi Munansi ekitegeeza ne byegukola biyamba Munansi era kwogererako banna n'emyaka gyejo n'ovaamu ekintu ekifaana bwe kiti njagala kukwebaza Bannansi mwenna abali eyo mbalamusizza mwebale emirimu gye mukola mwebale mu abazimba eggwanga lyaffe mwebale byonna bye mutuusaako engalo naddala abakyala mbeebaza naye abakyala ssebo kati bakozi abakyala bakola emirimu eminene gy'otaswana kukkiriza abakyala bazimbye ensi yaffe omanye ensi erina omukyala atategeera omukyala mulina nnyo ssente tukola simanyi lwaki kakati gonkyaza wano ng'omukyala osobola okuŋŋamba nti wali omusajja ansinga okulambulula ensonga kale mu nsi mubaamu akusinga naye ng'omukyala sigezaako ekintu kyokola olinga omusajja n'olwekyo twebaza abakyala abakeera ne mukola ate ne mumalizanga ne babbaaba mwe mubawadde ebitiibwa omanyi nze saagala mukyala afuna mulimu ate ne yeefuula ekirala tukole tulabirire abaana baffe abawala baffe tubateekemu empisa abawala baffe tubakuume nga tebakoze ebikolobero abawala baffe tubayigiriza okukola kubanga eggwanga lino liyimiridde ku mukyala abakyala bwe tunaasiiwuka empisa ne tusigala nga tukyategeera bye tulina kukola eggwanga lyaffe liba liggwayo mu kidiba nawe okonye naye ndikuzza n'oyogerawo abakyala basinga bakola bye bakola bwakola amaka geerabye anti eyo nsobi gavumenti y'enaalemu bwe yawa abakyala eddembe bagende bakole teyabagamba nti mugende mumenye amaka gammwe baizewo ye gavumenti mu Afirika eyasooka okuwa abakyala eddembe teyatuwa ddembe nti twonoone amaka gaffe yatuwa eddembe ogende okole n'omwami akole mugattire wano mutambuze amaka gammwe gatambule bulungi mubeere bafumbo tebabagamba nti mugende mujooga abasajja ate namwe abasajja tebabagamba nti olw'okuba omukyala omanyi oyinza okulaba nga omukyala anobye nga tali mu maka gwe n'olowooza nti omukyala ye mukyamu naye n'abasajja abasinga nabo tebaagala kufuga abakyala mbu balina ssente ensi weetuuse ssente muzireete mwenna mugatte mukole ebikulaakulanya abaana bammwe muweerere abaana bammwe omwami bw'aleeta ekitabo gwe gule kalaamu nanti n'abasajja nabo bazibu bw'omanyi amaka agoonoonese lw'essimu zino abakazi ati bwe muleetera okubanga nteye mukazi aleeta kizibu ebizibu biri nkulage lwaki genda olabe basinga omumaaza bw'abanga omukyala agaanye okukuwuliriza naye muwe ebirabirira abaana bo walabye omusajja eyagobye omukyala waka kuba mbu omugaggaani nabirabye ku bukedde kati gw'omugagga lwaki omukazi amulinamu abaana bameka 5 abo abaana bonna lwaki obagobera ebweru n'ennyumba n'ogimenya woba omukyala ye akoze ensobi ze tezikoleddwa baana waba omukyala akoze ensobi ze oweerera abaana bo bafunire emmere babeerewo bakule bulungi kuba mulina omusaayi ogubagatta ekyo nakyo kikomezaawo omukazi ono kale baba Buchana njagala tufudemuko ku nsonga ya minisita eyakafuna obwami president yasiimye ennaku zino omanyi waliwo ebintu omukulembeze asobola tusobola okukeera ku matya bwe agamba Buchana minisita nga temusango kyogaasi busobola busobola ngamba wadde kiri kyagenda tamu nti yagenda ne bamala obalonda kabine nenkola ti akyetegerezaamuko ogamba nono kamuwe ekyo ensonga eyo gitunulirako ki mwami Yoweri Museveni talonda muntu nga talina kigendererwa mwami Yoweri Kaguta Museveni Saabalwanyi n'antameggwa tawangulwa talina muntu gw'amala galonda n'amuwa ekifo tawangulwa linnya lina wali omuwanguddeko bwoba yakutegeera tawangulwa buuza Besigye omusajja okuligga munne emyaka 2 okiyita kyamuzanyo no twogera mazima tawangulwa takola ki ate musajja muntumula mu bamuyita Yoweri Museveni taliddamu kulabika mu ggwanga lya Uganda yewe olubereberye n'eddembe lye yewe olubereberye n'okuwuliriza kwe
yewe olubereberye be n'okwagala abantu yewe olubereberye n'okugatta bannayuganda nga tasosodde tetusobola kuddamu kumufuna abantu abalinga Yoweri Kaguta Museveni mu myaka 10 bazaalibwamu omuntu omu nina kyennembye Ochana njagala tugende mpola ntwala tugenda mpola abantu mu 10 mu myaka 10 abantu abalinga General Museveni bazaalibwa omulundi ogwo mwami Yoweri Museveni yeetaagana kusomako ne bwali baawumudde nga tekyali president abantu bamuyigirenga nti yali afaanana ati naye kati ninyo nga lino nagenda ku kya minisita kiki ekimufuula ow'enjawulo mwami Yoweri Museveni ekimufuula ow'enjawulo General Museveni si ye musajja asoose okulembera Uganda ali mu president wa General Yoweri Museveni okuva 1962 si ye mukulembeze gwe tusoose ofuna omukulembeze yasooka twafuna Ssekabaka Muteesa oyo tebamukkiriza na kulaga abantu kye yalikoze mu myaka ena baali bamuteguddewo ne tufuna Obote ne bayisa neteeka nti omuntu ataweza fuuti 6 tayingira magye tayingira poliisi olwaliro nowe fuuti emu ali mu UPDF nkiddemu olwo atandise enkyukakyuka ye gye yayogerako omutegede mwami Yoweri Museveni yakwata obudde bwe bw'emyaka 25 n'abuteeka ku ggwanga lya Uganda liyiterera litya mwami Yoweri Museveni yatandika obuwaŋŋanguse ng'ali mu university mwami Yoweri Museveni yatunula Uganda n'aga nti eno ekiri ginunula gali bamagye n'atandika okugatraininga ng'ali mu exile mwami Yoweri Museveni walabye Katikkiro ng'amwebaza ye musajja yamaliriza ensiko ng'ali ne Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi n'akyusa constitution ya Uganda n'agijjamu akatundu akaali kajjawo abakulembeze ab'ensikirano mwami Yoweri Museveni ye musajja yava mu nsiko n'aga nti ndeese enkyukakyuka sireese muzannyo n'akola constitution y'eggwanga lya Uganda n'aga nti abakyala n'emirimu gy'abasajja basobola okugikola bave emmanju mwami Yoweri Museveni mu nsi yonna yasooka okubeera ne vice president nga mukazi mukusomesa zomuwulira yongerako ekyo omukazi mwami Yoweri Museveni yasonyiwa abasajja baali abayeekera ne bajja kati bali mu gavumenti ye nga batabani ba Amini akola nabo mu internal security mukamwana w'Obote abadde minisita tetukirabangako mu gavumenti ezaayita mwami Yoweri Museveni ye musajja yakola agreement ne Moses Ali ne batambula naye nga wali kiki mwami Yoweri Museveni ye musajja atafaayo bono weefudisa oba wa DP oba wa nuuvu mbiddemu mwami Yoweri Museveni ye musajja atudde n'abantu abakoze ebikolobero ne bajja ne babeera ne mu gavumenti ye n'abawono bwa minisita ye tebimukwatako ng'abadde mukozi wa bikolobero ng'abadde mukozi wa bikolobero n'atereera mwami Yoweri Museveni n'amuleeta mu gavumenti ye obamanyi gwe nsize kwogera manyi mwami Museveni ye musajja akyasinze mu nsi yonna okuvumwa bannabyabufuzi baamubikako ne bamuteeka ne mu keesi tewabiraba ye towulira eddoboozi erigaa nti mwami Yoweri Museveni president wa Uganda afiiridde mu ddwaliro Nakasero abyogera taliiwo tasoma mawulire va ku mwami Museveni mwami Museveni ye musajja gw'ovuma ku makya n'omuvuma olw'eggulo n'owunzika ng'ogenze musinkana ate nazaayo n'akulaga ebyafaayo by'eggwanga lino n'akulaga eggwanga lino lyavaawa naye ndowooza byemwogeddeko bimmala ku kya minisita wamutegeera minisita ki mwami Museveni wambuuziza ekibuuzo lwakuba nasoose kulaga byafaayo bye nti alina minisita omupya gwe yalonze teyalonze omu lwaki gw'obuuza omu njagala oli yitako abaministers abalondebwa luli ne bagenda mu kakiiko akasunsula ne muvaamu ow'ekitiibwa Muganga ne bamugaana President Museveni n'asirika bw'ati n'amala n'alonda ow'ekitiibwa Owittonze adde mu kifo kya Muganga era njaga kwebaza ow'ekitiibwa Muganga njaga kwebaza ow'ekitiibwa Gashumba kuba bayimiridde ne Owittonze paka kulayira nga Muganga tafunyeemu nnugu yonna egamba nti olw'okuba nze bansuula bino si biriimu mwebale kuwerekera munnammwe mwebale kutambula naye mwebale kubeera naye Gashumba Muganga muli bazira President Museveni yalonze Owittonze n'amuwa Minister ya Internal Affairs State Minister Internal Affairs teyamulonze mbu kuba Munyarwanda yamulonze kuba emirimu gy'agenda okukola gigenda kuweereza bannayuganda bonna Mami Gashumba yamwerekeddeko ngani nga mukwano gwe tubaye tunoonya naye akalulu Owittonze tubaye tunoonya naye akalulu mu bavandimwe nga facilitatinga ne wetugenda oluusi nga tetulina yadde 10 tutambudde naye kubanga Muganga yali badde anyiize
ne Kasumba n'anyiiga naye baabeereddewo Wiitonze. Era Wiitonze si minisita w'abavandimwe, minisita w'Abannayuganda bonna. Agenza okukola omulimu omulungi kuba Wiitonze musajja mugezi, musajja mukwata mpola, musajja muntu mulamu, musajja atalina nkwe, atalina kiki kyonna, era gavumenti ya Uganda yafunye minisita. Kagenda alwanaganye n'emivuyo egiri mu ntaana afeeyi. Anamala kunaje. Ate agenda kubaaki. Alina mukama we waggulu. Ye state minister. Ate alwaki tamaleko. Ffe tumwebaza kuba ekifo yakifunye. Ye n'Omuseveni tumwebaza obutatwerabira ng'abavandimwe. N'atugyamu omuntu n'afuuka minisita mu ggwanga lya Uganda. Mumaze n'olwo. Wapapa mukamaawo. Nange ninga president wange. Ekyenjawulo ndi kati obuti. Nayo paati ya bulamu. Ekyo kirabika. Ate sifaayo. Ate n'alinyweredde mu giraasi mazzi. Mama Buchana. Era manyi byange bibeera bya mpola mpola. Era nkutunuulira bwenti n'engamba omukyala wabiyigira wabisomera wa engeri gy'osunsulamuko ensonga. Naye enewe tutunuuliremu omukyala Nameere, Honorable Nameere wamu ne Honorable Balamu bakoze omulimu bali basatu bayiza kati bagatire ddala. Bali basatu. Engeri gye batambulamu. Anti bano be basinze omumanyika ennyo. Naye kati baawudde. Nti Balamu bw'aba ali mu disitulikiti ez'enjawulo n'oli agenda kukola akola bibye. Waliwo abantu be tuyita babayita ba Godfather. Tebagambwako nti Buchana naye alina abaavu we n'oli ng'alina abaavu we. Abantu abo mu minisitule eno tegenda kusanga obuzibu naddala Honorable Balamu kubanga yalaze atambula ne State House Anti-Corruption nti waliwo abantu abamu baalinyiramu mugaati njogera ennaku zino. Buchana ng'obadde oli oluguudo bakisanja bibinakolebwa mu myaka ebiri oba esatu n'okolera ebisanja bibiri nga buli kaseera ojjayo ssente. Awo oba talinnya mu mugaati kakati totegana na kukoowa. Balamu ne Nameere baalinnye mu mugaati gw'abayinginiya, abakozi b'enguudo, abasawo, abasomesa, bahedimasa b'amasomero. Balamu ne Nameere banaye tubateeke ne musaala zaffe. Kubanga General Museveni ate kati tuli baana bato. Ye yabalonda tategeera. General Museveni yatuuse n'okugaa nti buli muntu awalana Nameere ne Balamu mulinga siriimu. Eyo yabadde statement y'omukulembeze wa Uganda. Yagambye nti Nameere ye Katonda yamuyamba n'okumuyamba. Baali baagala kumuttira Masaka. Oyo teyabadde president wa Uganda. Bwe yali agenda okubalonda ajjukire emabega wali yagamba nti bano ekyo bannondeseza ne mbateeka mu local government. Tebabaagala ate boogera nnyo ate balaba nnyo. Kati kambateeka eyo. Olowooza singa Nameere ne Balamu tebazze bino twali bitegedde tutya? Omanyi nti walabye engeri gye babaaniriza mu bitundu gye bagenda. Abantu enguudo zaafa dda, amasomero gaafa dda, amasomero abaana mulimu 30 omuntu awandiika 10 gavumenti n'esasula, amalwaliro galimu abasawo. Walabye Mwai Museveni ng'agamba nti ba MP b'NRM mukola mulimu ki? Bwawaddewo omwaka mugende mulaba ebiri mu constituency zammwe. Omanyi nti gavumenti eteeka amalwaliro amaddagala mu ddwaliro. Omanyi nti abasawo bali mu malwaliro ga gavumenti nga basasula buli mwezi ssente empitirivu basuulawo emirimu ne bagenda mu malwaliro ga private. Ne mutuuka mu ddwaliro nga tewali musawo naye ng'omusawo ali mu ddwaliro eriddako abantu gye wasindika n'okugula eddagala. Kati gwe oli musawo wa gavumenti ate olina eddwaliro eriryo. Kati gwe oyo omusawo musuubire nti eddagala lino talikyusa n'aliza mu ddwaliro lye. Ku baana ba Uganda ensoma gye basoma gwe oba okoze eddwaliro lyo lwaki togenda n'eddwaliro lyo ne bafuna omusawo omulala najja n'akola okusinga okutuzanyira ku bwongo. Ebyo byonna bizuuliddwa Nameere ne Balamu. Abakozi ba gavumenti bafuuse eki? Nasinziira wano nga babona tebanaana balonda ne mbagamba nti gavumenti yena aremu ekizibu kyeyina abakozi abagikolera mu gavumenti tebagiwagira ebitundu 75. Kubanga omulimu gwange kubinoonyereza. Otuuka mu ddwaliro n'osanga omusawo wennyini yavuma abalwadde. Walaba n'aradisi w'Emityana ng'agamba nti bamuloopedde omusawo omu ng'agamba abalwadde mbu twabagamba mujjeko Museveni ne mugaana kati kamulabe. Ng'oyo agamba Emityana mu ddwaliro ly'Emityana baayitawo batya nja kujjukira erinnya. Kakati Nameere azuukusiza ebintu bingi ne Balamu. Tulina district 10
ana mukaaga tuyina ebyalo emitwalo 7 n'obugwamu tuyina emiruka najjo tegibalwa abantu bano banatambula ababiri ebintu bino banabitumalirayo ddi okutulaga obukyamu babawuddemu emirimu gino kisobole okwanguwa gitegerekeke ekibuuzo nga bannayuganda tubawagire lwaki ffe twefuuna ate kati ekisinga n'okwewuunyisa bw'otunira abayomba ate b'opposition bw'ogenda okwetegereza ennyo ate abayomba kalina mmere bye bakola tebiri mu mateeka tewalaba nambozi tewalaba lw'omushana ate babaali bade basanyuka nti tulaba ababbi b'NRM ate bo be bayomba kati lwaki mukwata bwe muti abantu kati ebyo biki kyenkugambe nti abakozi abasinga bali mu local government tebawagira gavumenti ya Mwai Museveni kati bali mu kukwatibwa biri bye wagambe tebakosebwe bana kabatwanikira oza Yesu teyafa eddiini yavaawo nammere ne bala mukabatwanikira ababbi bano Katonda abakuumi so babeera abanunuzi bamu kati tunule ono byamukama labe ebintu byatulaze byokka ebiri ku nguudo byatulaze oluguudo lwa Nakawuka n'agamba nti kilometers 10 abakungu mu kitongole ekikola enguudo ekitundu bakyeguza dda ne batandika kwesasula kati okitegedde lwaki enguudo teziggwa sente zino ze babawadde bazibba ne balinda budget endala ejja ne basaba endala awo buli bategeera nti ekkubo lino ligenda kukolebwa nga badduka emisinde nga bagula abantu abaliko nga babajjako jjukira basooka okutegeera nti ekkubo ly'egindi ligenda kukolebwa bo nga bagendayo kati twalina ekkubo eriva e Kasangati nga gavumenti eriyisizza liva e Kasangati liyite e Matugga liggwe e Wakiso byakomawo byamukama ssebo tubuulire kuba kati olugambo lwe tuwulira mu bwe baalituusa waliwo baatuuka mu kitundu awo nga bayisiza Matugga ate ne basala omulijja kuyita kwalala kubanga kati bwe baba bamaze okugulayo naye nga sente za gavumenti zifuluma so bagula we ligenda kuyita no gavumenti ejja neripima nga ligenda kuyita wano bwe liti ne bamala ne basalawo nti kati libadde ligenda kuyita nateeta kati yite Rungujja naye ng'erungujja ekiriyisayo bamaze okugulayo bennyini abakungu ba ministry sente bwe zijja nga bagenda Rungujja nga beesasula nga bali kyanolinga nga lida Rungujja nameere ne balamu n'ebyamukama muli bazira bamafia bana abasurvivinga owaayo bamafia twabalwanyise tunaakola kikaba balwanyisize ddala tubategeere kyensaba okukyusa mu paalamenti ya Uganda kuba yeeyisa amateeka eyisa akantu nga kagamba nti omuntu yenna asangiddwa ng'akozesa buli ssente za gavumenti asooka agobwe ku mulimu alyoka anoonyerezebweko si kumuleka ng'atudde mu mulimu kubanga essente zino zabbidde ebbanga eddene ajja kuzikozesa okugula abaali mugobye omulimu agulekulire kasaba kuzuulamu akantu konna gwerekulira kasibwa basooka bamunoonyereza asooka ave ku mulimu gwa gavumenti aguviiremu ddala agende mu mateeka gamuvunaane nga talina mulimu gwa gavumenti kuba era agweyambisa okuddamu okugula n'abaali muvunaanye abo sente ze balina ozimanyi emyaka gye bamaze nga bayinginiya bali mu nguudo esaawa zino okulaba nti baakazuulibwa emivuyo olwoza sente balina mmeka mu akawunti zaabwe oba mu mayumba gaabwe omusobola oyo ne bamutwala mu kooti era abala n'ateeka wali ne kooti n'agiwangula nyala kwebaza State House Anti-Corruption walabye omusajja gwe bayita Ziwa Tamale gwe baakutte Masaka eyali abbye ettaka lya former vice president walabye ebyapa byakabuzaabuza 265 nibadde babadda ebbanga lyonna State House Anti-Corruption ebaddewa anti kyenkubuuziza State House Anti-Corruption naye baakagitemyako jjukira ya ggwanga lyonna taagala ogiyite nti ekola mu Kampala ya ggwanga lyonna era omulimu gwayegukoze nakatoyo yamukutte bwe wabuuza nti ebaddewa chairman wa district eyo ng'ebyapa ebyo bikolebwa bwe biti abaddewo bamemba ba paalamenti b'ekitundu ekyo babaddewo tubeere ffeeya babaddewo ng'omusajja oyo atuuka ku byapa 265 abo bonna babaddewo tubenga nammeere kati yatuzukusa n'ebbalamu abavunaanyizibwa ku nsonga ezo bakaawo simanyi baani omanyi bayitirivu wakatya era nze nompa obuyinza nze njagala n'obuyinza okumala emyezi ng'egi nkulageko kino ekisa kya Mwami Museveni kyekireese bino byonna ate kati okuzimbako nemwempangisa kino ekintu bonna abali b'enguzi n'embayiwo buli akwatibwa ne muvuga mu motoka n'enjuba muno
abantu bogera pamalawo mazi aneda kisuse eggwanga eno senga teryali nababbi senga liri wala eggwanga lyaffe senga libadde terina babbi senga liri wala mukyala bukyana emyaka 40 president gyamaze mu buyinza State House anti-corruption yakajja tenaweza yadde emyaka 2 era yadde bana mwazene na mere State House anti-corruption ebadde tulaga ababbi bano kale emyaka giri emirala emitono 10 oba eki kubanga bakizudde kiseera amayesente ze yakataasa gwe anti gobayo togigoberera ogigoberere ku mulembe gwa namere ne baramu naye ffe tuze tugigoberera ekuta abadde ez'emyuga ekuta abaparish modo ekuta abanyanganya amataka ebadde ekola naye golw'okuba obadde tofaayo omaze giwulira ku namere ne baramu ne State House anti-corruption ekoze omulimu gw'otamanyi kati ngawe bwe yakutegena mukola iraki anti bwekwata yeteeka enoonyereza neteeka mu makooti ate yo kooti era bweneevunaana omuntu nemusiba nga mukuba enduulu si gwe mulimu gwammwe okukuba enduulu mwe banambooze musobola naye okulondoola ebintu bya gavumenti temusobola tebakugamba nti banambooze yabadde akulira okukola enguudo mu mukono oza lwaki afumirira namere ne baramu era bagambe kati yabidduseemu dda naye sente ansirike maama sinaagenda mu kooti abantu bali mu kwekoza be bali mu mirimu gya gavumenti gyennyini okitegeresebo kati Kampala district division nnya zonna zaatwalibwa opposition ziri bulungi baramu ne namere banayingira abantu basange kavuyo mu Kampala muno kati bali mu kuba biraka obalaba badduka ebitulakita tebikyebaka kati ziti wacha Museveni mugezi era nze nteesa ekisooka njala kwebaza poliisi majje semwayi ebitongole bikumaddembe ogwamwe mugukoze naye tulwane n'ababbi nkiddemu bulungi era nsaba Jeno Yoweri Kaguta Museveni omanyi mwayi Museveni bwe yagira wano nga tuli mu nkyukakyuka ze ziri zakyusa yasanga nga abaasoma tebaagala majje abaasoma tebaagala poliisi naye kati abaana bava ku university wali basomye obwa dokita basomye bayinginiya bayingira buterevu majje g'eggwanga otegera omusajja bwe yakyusa ensi amajje luli baagala banganga ag'abantu abasirwa abakooye naye kati abaana bafuluma ku university nga bayingira amajje g'eggwanga bayingira poliisi y'eggwanga kati nsaba ki okukendeeza obubbi buno tufune enguudo ennungi kontrakiti z'enguudo zonna ziweebwa amajje g'eggwanga ate genda amasomero ge baba bazimbi tuukako embuya wali olabe tuuka wali embuya olabe ebintu ebizimbibwa ate amajje gabba amajje tegabba gabeera ku woda ni woda mbekudiremu amajje gabeera ku oda ni oda ebintu ebinyiiza sikulimba amajje tegabba amajje gaweebwe kontrakiti ezo gatukolera enguudo kubanga bagazimba amasomero gazimba amalwaliro gazimba tebiriyo mu abantu ba bulijjo basomye muli babbi ayina kanyina 3 ayagala 5 ayina kanyina 5 ayagala 10 fayo abantu batambula batya bwamala ate naye nadda ku radio n'avuma agenda neyeebaka acha wewe obuyinza bannange ndine mukyala mukyala ku kizibu mutunulizi wa ekibuuzo kye ekisembayo mumbeere mubaye endala agenda mu comment section naye nkujjukiza banaffe aba Diaz Preschool basangibwa Bunnamwaya genda obintwalayo omwana kubanga kati abaana bawummudde bazadde bayizawe nalabye oyisibwa Kyagulanyi mulamu wange mulabye mulamu wange tujja kubyogera gye bujja andi kati nze temukkiriza nti kitange Muganda nabagamba kitange Muganda mange Munyarwanda waŋŋamba nze nzikiriza mukyala Namakula ate sinze yasalirawo mukulu Katende nti wassa Mukamusoni kakati nange bwemumala okunsindiikiriza eno mala newunzise neyise mulamu wa Kyagulanyi nembagaba ne Kyagulanyi mulamu wange omukyala waka Munyarwanda ate Kyagulanyi ne bwe yalifunye obuyinza nze ate naalibadde wa bulabe ate ategeyo nkyaliyo naaliyise buyise manyi negamba mwaramutse mwiriwe mumu bwa RDC bwa Kampala era mwene mbalekayo n'okuwagira kwammwe ayawe era byebyo byonna kakati ekyasinza okunyumira mu nsi eno mulamu wange yaga nti nze oluwangula bayiya n'akayimba nti Abanyarwanda mujja kuddayo e Rwanda omukyala ali awaka nga yeye bwe baamaliriza kati bagenza otuuka mu Amerika
muvubuka yatadde ku muzungu akaweta ogwo omwana mutabani wange wabira muzzukulu wange. mutabani wange taba muzzukulu ama mutabani wange kwanza ndi mulamu wooli okay yayesabira mutabani omutabani yakutte empeta n'agiteeka ku muzungu kakati baliddamu anti omusango gwe balina basosola nnyo amawanga balikiddamu maama munyarwanda nkuyimbidde akayimba maama munyarwanda mukaba mwana waffe muzungu ekitegeeza obusosoze babukomeza tebaliddamu kubwogerako kubanga akaana akanajja kafaanana omuzungu ono tunaakateekawo kitegeeza nabo bategere nti obusosoze tebulina makulu naye nga tewaliwo baali basusu anti yimba akayimba abanyarwanda bajja kuddayo ewaabwe e Rwanda tebalabanga bago bantu be ate bulba si obeera headmaster w'essomero nerigwa livunaanyizibwa kugwe headmaster gwobonaabona guwaduumira abantu obayimba abanyarwanda mujja kuddayo ewammwe e Rwanda teri waffe ye wano tulaba ahangaha nuguzaala wicaye awogambye ekyo nekikubuulira nkyala namakula nalwekyo nze maliza ngamba bannayuganda akayimba mukendeeze obukyayi bwe tulina ku bannaffe olw'ebyobufuzi si bulungi tukendeeze obukyayi tukendeeze okusanyuka ng'abantu bafudde tukendeeze ebivumo ne bwoba NRM ng'ovuma maama tukwegayidde oba taata tovuma bantu bana NRM temusanyuka ng'abantu bafudde bana NRM tebuvuma bannammwe bana NRM mwagala n'ekibiina kyaffe kibeere mu mirembe bana NRM muve ku bye mukola ebitalina mutwe na magulu Oweekitiibwa Minisita Babalanda tukwebaza omulimu gw'oliko nakulabye ng'okunga ba RDCs bonna bagende mu kulongoosa kuno okwateekebwawo Oweekitiibwa Prime Minister ne gavumenti ba RDC mwenna mwategeezeddwa maama waffe nti mugende mulongoose ba RDC abeeyisa obubi ba RDC abeegatta mu kubba amataka ba RDC abatalabirira mirimu gya Babalanda bagambye mujja kumulaba ate omukyala atayogera kintu n'atakikola bannayuganda mwagalane abawala abaffe mukole empisa musobole okufumbirwa abakyala mulabirire abaana bammwe omwana yenna ne bwaba mulenzi n'ayonooneka ebiseera ebisinga omusango guba ku maama abaana buli bonooneka bakabaga nti ebyana by'omukazi tebagambako nti bamusajja omwana abadde obulungi n'asoma n'amaliriza nti abaana ba musajja gundi aboonoonese bonna ne bafuuka abayaaye baba baana ba mukazi abakazi mwetereze abakazi muve mu malidaadi musooke muweerera abawala abo be mwazaala abeerosi mwarondeddwa eggwanga lyaffe mulize ku maapu obutemu bususse omuntu atta munne lwakasimu luli nga abeerosi baffe bakyafaayo ng'omuntu n'okujja ku kyala gye n'ebbaluwa y'omuntu gy'asenguse bw'osenguka n'ogenda enaakulabye ng'ogenda n'ebbaluwa y'omuntu gy'ova ey'ekitundu abakulembeze gy'ova nsaba abeerosi baffe abalondeddwa tuddeyo ku mulamu ogwo abantu abali mu kitundu ky'otegeere bavuddewa omuntu aze okupangisa mu kitundu ky'omusaba ebbaluwa gy'ava londoola nnyo gwe omukulembeze w'oku kyalo otegeere abavubuka bano abasula mu nnyumba nga bali 10 bakola mulimu ki mufeeyo nnyo muze eggwanga lyaffe ku mulamwa kuba mwe musookerwako abantu bali mu kutta banaabwe olw'obuntu obutaliimu walabyo n'omuvubuka gwe basse oba abadde muzanyi wa vira bayona engeri gye mwabyogeddemu eko kati teebereza engeri gy'okuba munno walabye ono gwe basalidde omusango babalaze abakuba balina engatto zirina webale nnyo walabye ono w'endiga eyatta munne eyatta omusajja oli omukulu amazima ga Katonda obuvubuka obwamutta nga bali mu kooti basaba mbu bisonyiwo kakati yo oli teyalina famire bw'okutta omuntu omanyi kyekitegeeza mu bulamu bw'okutta omuntu omanyi kyekitegeeza omaze okutta munno bamuziise takyasobola kudda mu famire ye takyalina kyasobola gikolera walabye abatagundi ono omuwala gwe bayitanga Susan Magara kugamba weewuunya n'ebintu tubiggemu eddiini ebintu by'okutta abantu n'okukwatibwa kw'abantu tubiggemu eddiini ono bw'aba asenga ye Muhammadi omusango oguba ku ye tegubeera ku ddiini bwe mba nzise nga ndi Justine omusango oguli ku nze teguli ku bakristaayo tulekereawo okwekumamu omuliro mbu bavunaanye basiraamu nalabye ono eyagwa owe Butambala Aisha Kabanda ng'abuukira gavumenti mbu lwaki bagire mu makanzu bakugambye omuntu yenna bw'aba agenda mu kkooti tagendera mu yunifoomu ya yero ekyo nakyo nkitereeza
olunaku lwe bakutwala mu kooti bakugamba yambala olugoye lw'oyagala n'oyambala bali balese balina engoye zaabwe ze bagenda nazo bazigyayo ne bazambala so si gavumenti teyiganya abasiraamu bali emisango gyonna bagikkiriza nti bane omuntu twamutta ate ekyabaleetera okutta oyo omuwala byali bya ADF sina bya ddiini n'olwekyo maama Aisha Kabanda waggwa maama sooka obeere n'obulumi bw'ekigo naye era sente zewakolayo zisobola okubeezaawo totabula abantu ng'oyita mu ddiini Aisha Kabanda badde ku tikiti ya Nuupu Mirembe eyamukubye era twebaza Mirembe omutuwangulira yaliwo NRM yali RDC wa Kampala naye balina obuntu bwaba bagenda kwesimbawo ne beeteekako ezo kalakala mu basobole okuwangula togamba Aisha Kabanda omutima mu NRM gwamuvaamu Mirembe yamutudde ssebo anti beba twebazunga kati munagenda okutya nga alina akabiina akalala kazze nako naye tokumamu bantu bintu bya ddiini bali batta omuntu bakola nsobi okitegeresebo bw'oba osse ng'oli mukristaayo genda okisasulire bw'oba osse ng'oli mukatuliki kisasulire bw'oba osse ng'oli musiraamu ebyeddiini tubiggyemu mukama aba omukisa kale tweyanze mama Lukyana yoyo kwate bwakola ebintu akumata ku mirambo era nze jama